Robin and Abanja. Oba mwade chifo changu. Oba prime minister. Chade chifo chu? Yes. Nse ndi mwenye hivyo ya na wade manyiti ponemoso ni yanga. Na wade nize kunangiri ya muzei kuwa prime minister. Tukenda kula kuwa na banja mkwano gwange guda ndwelu ate muntu murungi bakuwa mkodo. Bakodo. Abantu wa bakodo batama. Mukorechi mana mojemu na obu kodo. Obu kodo wa muku busude bachi wanda. Umanyi mwenye manyo. Kadi yanga ojiraba. Njagalo zumige kadi ya bantu bajirabe. Ojiraba. Uganda. Yes. Office of the President. Office of the President. Tuli powered by Sozo Properties. Sozo Properties bagula ebintu ebikozeko ebyomu nyumba, restaurants, gym, saloon, properties nga mayumba na mataka sako ne motoka nga bichali mu mbeera nnungi basanga bakireka Kamuli Road ne namba ze simu nga wozaba ku Facebook Sozo Properties obiro bafunye bulungi nyo. Mbanjulira aba Kato Akram Construction abasangibwa e Nalukolongo ne ku namba ze simu nga wozaba wansi mu mbeera nti goina ekirote kizimba ekika kye nyumba yonna yagala bakuwa plan nyumba eyo atera basuwa no kujikutekera tekera mumbere yo kujizimba paka ange wedde bulungi nyo nga bajiwade designs enunji ate wamu bazimba biodigester oba zite septic tanka ezo mulembe guno olwensonga tezili ya space za sente entono nyo miwendo ja kutesa mu bitundu byeggwanga byonna ebyenjawulo nyobali na WhatsApp namba yabwa wansinga wojiraba ne namba ze simu eze za office Kato Akram Construction bakwasiza mu byokula kulanya sente zo mu byokuzimba omukyala Maria Masa mukyala muyimbi mukyala muzadde aliwo nyo kulaba na za yamba abana mu nteekateeka ezenjawulo munonye ko ku Facebook page ye Maria Music YouTube Maria for Children atere ebintu birenga bikutambula bulungi nyo anbanjulira abazwa and sons ziwa sons wa suppliers because of seba mchisenge okuli blankets pillow bed cover amasuka towel mosquito nets sezo mlembe closets omugende ngoye ironing boards anebigwa mukoa ilio so gowe somero dualio NGO hotel osoba kwela ngoba nonya hoku mkwana kid oba basoba kwela ngaba kudeliver ingira echicho ya gala mbude wenyini atokula ngo tambla brunji no mlembe namba za simu nga uweza bao sako social media platforms zawe ezenja uziwa and sons kurebi kwa zesewa mchisenge ebi omulembe. Neze lujia, tuline full figure. Musonga ezi kwata kunsia fe Uganda. Generali, tufunye kabineti mpya. Ba minister balonde duwa bapia. Naefa abamu tunyigirizi duwa bapia. Tupatugamba. Kupatu ina ba minister bapia. Betuwa tutambula nabo. Okuli Chiwanda, na Chiwala Chinji. Banji nyo. Na ye urayo teba komyeo. Okay, njaga lukutegeze guanga. Nabagame nti Bible yogera mu ba Galatia. Sura ya mkago nyiru wa musambu ye gamba. Chosiga chori kungula abaganda mwasigachi abaganda mworesezo obuchayi abaganda musizo obuchayi abaganda temwagala bantu abaganda mwefudde banatagambo ako abaganda mwefudde ebinyomo bigeze mama wanga yes lwansongachi abaganda benyini mwe mwakwata abaganda ne mbasula mukalulu Mwari mwina minister nga temukiza nti mwina ba minister bagamba nga mwetaba na majemu agana. Ba minister mbadde mwina banachi wala bachiwanda mwaba sote mwaba wakalulu. Ba seninde ba namere cha namere ya temwaba za. Mweke nyini mwaba kwa tanembe surida. Chenya miza era chiswaza. Okulaba nga abaganda. Mwema wade mkuba gudi kudenti chiwanda ba musude. Mwema wade mkuba gudi kudenti neseni nanachi watakomie uo. Mwema wade mkuba gudi kudenga mind nefurufiga. Takomie uo. Era mwade mubuza kwa presenter advisor. Njagale kutegeze gwanga katika nkunyo nyo nawe chuyagale kumbuza. Njagale kutegeza egwanga. Furu figa teba nonde la mkabinenti. Hey. Ndi mwabuzi wa president wewe likaguta Museveni. Kudale ya wansi. Ata ndi mwanawe siri ya wansi. Hey, ndi bakia. Special. Andi president, special presidential advisor. Ate basini ya wakula chini. Basini ya parliament. Sema teka akawayo namba bidi mumu na nakawa President Museveni obuyinza okulonda ba ministers naba wabuzibe. Mugwanga tulimu aba wabuziba President Museveni nkaga mu batano. Na eri wacho manyiko full figure oyogera kubucha mani oyogera kukusasira. Because fetu ina influence. Fetu kola feba amanyi mugwanga. That's why oyogera kufe. Tuli nkaga mu batano manyiko ameka. Abantu balondira ku cabinet nga basenninde. Beba tula mu parliament. Za si tula mu parliament. Okay. Awe balonze mu cabinet. Baino tula mu parliament. Nze situ la mpariamenti. Era sasa nsuru wa pariamenti. Nze na sunsuru wa... By the way, chike na kumpaliza kwa laga kadi yangi. Lero, umanyi mwenye umanyo. Kadi yangi ojiraba. Njagalo zumige kadi ya bantu bajirabe. Ojiraba. Uganda. Yes. Office of the President. Office of the President. Bansu nsuri la mu Office of the President. Ndi wa State House. Si Parliament of Uganda. Era siri wa cabinet. Kadi nombade sijiba laganga. Kubanga tuine mitu tayagala kulaga.
Chechin fula special advisor. Never senior, never be rayo. Never senior, never be rayo. Echo kubi. Ensonga ezange zigwana president. Is reporting our president. Directly. Sigama ndatengende wagundi tete wagundi reporting our president. Era buli week nkola chi report emirunde esatu zenda bagenda bamu president. Abamba malako na minister ngatabale muzeyi. Nze nsiba naye. Tunya naye akachai. Kakati ongaye mbate full figure tayagenze mu cabinet musonsula. That is to HR. Ntinze ensonga ezange tezikwatagana nachi na parliament. Era ekyo kulala njagala okutegeze gwanga contract yange China ke miyaka emyale 3 gena signinga ne president. Chitegeza nti 3 je jinna gwako emyale 3 jinna gwako na katambo zako gumu kitundu. So kubali bebasude chitegeza nti nze nabade siri supposedly kugenda kusunsuwa kubanga muza singale agala kunondera mu cabinet yandi badali ndi bona wangu la kalulukano na nondera mu cabinet naye lwachi salondera mu cabinet because yata yanondera mu cabinet ekyo ko kyenjagala kubategeza abantu bali bebade balonda bo contract zawe zagwako na office ne bazivamu babadde wawo nga yes katulina okufuna bapyanza enza yange tena gwako iyesanyo orijjawa eriyagala furufiga bamusule eriyagala basule kusasira eriyagala basule bucha maninga te basula baganda esanyo orijjanala bye namboze ngatachiwanda hakuba gudi kude kubanga basude chi liale nambozo kusanyukira chiwanda lwacha baganda mwerwanyisa lwacha baganda mwine mitime mibi era mugenda kuvumani katwa minisaba vudde mugenda vumani munavuma musabane omunyankole kubanga yabamanyira era musigadde kufuma katiki wana full figure ani gwa mugenda vuma baganda mbadde muvuma mwe kenyinyi nyinyi wabesuya nanka byagabandi wadde wa vice president wadde simu katulichi mwamusula omukaza ina influence mbantu mwamukwade mmusula aban bible egambye nti kyose gacho likola chi abalugu alabasi gacho chiba kungula kati abaganda mbadde ne bintu ebenanga temubira bantu webiri nga nokusima temusima abaganda mugenda kuwatera abantu ngo labo muganda abantu atandiko mwenyala mugenda kuwatembera nga tochaina wosa muni mungu oli muganda mugenda tuwetera obuchai ku bantu abantu batu chawe mugenda tuwetera obuziba abantu batu weta mwe kwa mumasa ya kufuma chanenyamiza nyo katumba amalo kufuna accident nabato mwana we abana bavuddeyo kuvuma katumba bonna babadde baganda sala yako mwana mulugwala sala yako mwana muchiga sala yako mwana musoga sala yako mwana muluo akubavuddeyo kuvuma katumba abana bonna babadde baganda ngabe recording atiba manyi ngabe recording abavuma katumba ko kirabe walolo zoli safe nyo liale omuntu gabakubye muganda munno yebakubye munansi munno esanyo lijawa base no mwana we sanyo liale no fune sanyo lwachi abaganda kino nkibagamba ate era mbagamba nti kigambo kikola embeera ne Katonda okuteekateeka ensi eno yali kyali kigambo Bayibuli yogera mu lubereberye n'egamba nti Katonda n'agamba nti wabeerewo olukalu lwawukana ennyanja naye ebigambo bye mwogedde bintu ebikola bye mukoze abantu byebino mugenda okukungula era abaganda mugenda kudda ku mirimu gyammwe emitongole mugenda kuddamu mukomaga embugo mukole obuso mukole ebinu byammwe mukole obukalabanda mu butambuze mwoke n'amanda Nega tujije ku mawanga full figure. Oba bantu bakoze ekimala be basudde. Wadde bakoze ekimala esanyo olijanga muno bamusudde. Obadde oyagala ni ababeerawo. Ati bintu bya buweereza si just kuyagala. Bya buweereza anti kakati good fine good and well. Wacho sanyo kama musudde. Bakoze ekimala. Bameka be basudde wachi mwogera ku kiwanda. Because yabadde ne influence era gwomanyi. Kiwanda akoze njagala nkubuze. Tuina ba minister babadde nsanvu mumeka kati bali kinana omanyiko wa minister amekera office ya minister chugwa leo yingidemu bota yingira wachiwa ndero genda wana chiwala bota genda wana chiwala chinjo genda wana bakoba mbule ba minister balabo genda mu abagala abantu batambula mu SM tokazibe era waguru enda baba ne squad nene nyonyo tosa kunyumya nabo toina ndejo genda basa ngatusa nakutwa na badoku nyaka na makachai chiwanda yabadde close na bavubuka chiwanda yabadde close na abantu ngali active ngali friendly nabo bina yabafa which is okoba bwali bubina which is okata bubina tabali mu mugwangera mwe bali ngabafa kubalema abo bina lache baberawo mukwachi kubyakoza na mogera bubina na chapati chali chamanyi hey which is okay lwache mogera kupata ina bubina lwache mwetemava ni mteka bataina bubina Sigani buli muntu abana mistakes sababu muntu akusobola kwa chaso ane chatasobola kola naye gomuja kwagana nachi wala badda kola mu kamera aita kamera because mmwe bakwana banachi wala babamba na mawule mikwano je era bucha bagenda okabakera ku office ye kubanga ye basemeza tagenda kubagoba abakume te bagenda kubagoba nabakume te baberawo lyensonga ati mmwe banga akolera mu kamera naye yasembeza abana abo yabo wa time nayo gena nabo ne manna mawulire naye ba minister bameka bosobola kusinkana ngo je ko chiwanda nabakoba ne nachiwala bambulire tubere twogere mazima reality bambulire so sagala osanyuke kubana ebalonze namanya togamanyi
simanyi jankuru nchu simanyi runcho ogenda basi kana deyo gere kodi nabo ne nabo baba nyinyini babasudde mucyasa nyukandi babasudde mbu yakola chapati walo yagala akoleki mbu yakola wina walo yagala akoleki ye kubyakoze benalo acho yogedde echo yaleta ambassador yaleta bagundi ba bani banji nyuwa yaleta Fabiola bona yabayi Fabiola yaleta Zali walo yagala aletani mama za wadi zizino Mama, what is me? And so is the coroner. Which is okay. Which is okay. Obaza jabata za jabaza za mukubye. Nsaga tuogere cho chimuku. Wesu chupate cha mwaka kumata koze miaka minji. Watu tuwesi wako cha chimu cha jina mukovid. Mbuni mtu wawe ranga geza kwa musima kwa chinunji chaba koze chibiyo chileke. Kubango tuna yogere biru njibyo ka. Botuna yogere bibi biyo ka. Tebiru nji tunabiyogera di. Chiwanda wati mwogere bintu biri chapati bubina. Nachi? Na mama. Tuogene kuya biya kwa demi mundi yeyo. Oruwe songa. Baza let me tell you something. Chiwanda siye minister wa wachi. Wa tourism ye ka. In fact waba ye gundi yani wa tourism wani. Awaruwa minister mkuru. Asokeru wako yani. Mwana wange minister chari yao. Yes. Yes. Chiwanda gwa miuka. Si wachi. Just chiwanda miuka miuke. Neru wachi mwogera kuchiwanda. Because ye waman. Hakoze. Olivia nyini aliwa kwa omukuru wao. Tomaina linya. Nange simu manyi linya na ima nyinti wali. Chiwanda miuka mumiuke. Chiwanda ngatana jana muofisi ya tourism. Tuwaite tumanyiba minister bariko. Tuwaite tumanyiba minister bariko. Ne tourism ya nyinti tuwaite tujibanyi katasa na kusembeza wana baringa kwa kenzo. Ela chenja gala kusaba minister kabine chijibalo onze. Muve mumalala mukole na waba antu awaina influence. Mukole na wantu wa manyi mulekera wa kutuwe wala. Tuja muofisi za mwana mutandiko. Temu yambia government. Mwamuna uri ya temugenda kuyamba Museveni. Muyambe government nga mukole na wantu wa wansi. Muyambe government nga mukola gana abantu bonakwa ne muzeye chimukosa na afe bafulu figa because etaga abantu ena fena twaga chenkani nayo genda ku minisona makutuniranga fala ne bakuyimirizawo no banga nze nasanyusa nyo kulanga sekutari eteryo bachu siza wabadde wo mukaza ino mwala bamuita Aisha wana ugundi wana mayanja pe wana mayanja omukaza oyanyimizanga ndi utananyimiza sawa bili kisirani oyo nakukolimira era na mayanja bamuchusiza mukama yebali nakukolimira no Omuwala ye isanga ali muguru. Buli muntu amuyisa bubi ku sekretari eti buli muntu amuvuma muntu amutwala nga kisasiro. Eno sisi yamwe. Ne sente ze mulimu abantu bakola sente ezo. Abantu bakola officers ze mulimu. Abantu mbayise nga abantu mwayise nga abantu. Ba minister babalonze good and wale babalonze mufunye mixa mukole na abantu. Tewali sente kutika, teri sente gulabulamu, ate sente tetama. Wow. So, full figure, chitutekera wa minister okulinga Betty Kamya. Yavayo na sara wa jabe, gateko, mukole na ye. Esawe na liwa bari, agenda kudda kuchi. Hawelezako. Obadu ya galabalaba kule batia. No, kati abadda wangu uli, chivina mmazro kubela ngamu. Seni inde bangala abadda ngambi yani? Ngamba Betty Kamya. Yareka wechi vina cha chirambe cha Federal Alliance. Ne ye gata kwe nare. Betty Kamya. Betty Kamya kameka jamana mu NLM. Abadde minister miyake meka. Abadde mbiyo ufuze miyake meka. Ateba muadobu wabuzwa president. So what? Muneki naba labajiba kore. Enaze neba za nye mizekstenso kuonda onale bosebu guwao. Era neba za katonda nona bese bugwao omuchale wa Joyce Nabosa wa FDC mwamwaniriza si ese bugwao bosa se bugwao nza guderi ne mwamwaniriza nare no nali ayemere kola chi era nyongero ku mwaniriza okulaba nga yasobodde okujja akolewa mune government akoweleze aweleze nsiye ne gwanga la itwali mu maso tuve mu kuwala ngana za nalabyeko nalabyo ono semuju semuju nga avuma yabadde avuma yo avumye yabadde avuma Nabanja. Ya davuma Robin na Banja. Oba mwade chifo changu. Oba prime minister. Chade chifo chu. Yes. Nze ndimo nyivu ya na wade manyiti pono moso ni yanga. Na wade ninze kunangiri ya muzei kuwa prime minister. Ati wakitu waka ulirizeri mbitiri ya. Neda. Ukusinzila kubye nkoze influence jenina. Amanyi genina. Neche nkoze mubantu. Neche nkoze gwanga yange. Muzei ya wade itaka bantu nga fewa full figure bawa prime minister. Hela chifo chu mbade ninze. Hela na wade ninze pono moso ni yoyo kunangiri yanga prime minister. Chimba mumbuza choka. Nete mumbuza kwa advisor. Kwa advisor nchabu ine miyake miyajina wako ubuwako. Omuri kagane nabanje yachitute. Tugenda kola kwa nabanja mukwano gwange guda ndweru ate muntu mulungi bakwa mukodo. Bakodo abantu abo bakodo batama. Bakodo. Why? Bakodo ate ne wala bakagapu takunyigawo. Ne wala kubanga chinuma babade mu Minister of Health. Gaps wazile sobolo kolera abantu. Ne baganyo kusembeza abana batabaina influence tukole. Yeah.
Kati Museveni mumuyambye ki? Buli muntu ayagalagana Museveni mutetuna na gana Museveni tuna gana mwabo kubanga muzaye yakwata winza nabo wabo. Nete bafuddeyo kuweta bavubuka. Obasanga mmoto kangabangezayo ndabirwamu. Obakumi banji nyo. Kubanga kakati Baba wa mere yabale mano kugaba. Ne baba osende zabale mano kugaba. Baba wa matabaga obuji wabale mano kugaba. Ne bakwana tent wali ku ministry. Nagenda yonze kenyi ne mulumba nabanja. Kino nabanja nchikugamba nabona abona nawo kuvanga oli ala disingo chako amasimu ku radio. Eka 10 iro. Ngatusula mu hotel iyo. This time njagala at least ofuno government full figure na eka jakole abereko anakoleko nange. Lwansonga ki? Mmwe otede muza iyo buzibu mmwe ino kusomba bavubuko bawe milimu. Sasi Museveni kubanga Museveni obuyinza bwa de tuna twagala genda wa muzeyi muzeyi naye muno mu muzi buka kwasanga twale wa Museveni twale wa Museveni twale wa muzeyi twale wa muzeyi twale wa muzeyi kakati muzeyi mu muyambye ki lwacha balonda kitegeze mukoze chimala mukore chimala moje muno obukodo obo bukodo bamukubusude bakiwanda ah vera yemwe yo yenyini tutunulira abantu abagudde nabayingide chintu tugenda kogera birungi byoka tetugenda kubana bino si bibi twagatu yogera babimanye tuli banyivu man ensi nyivu man kubanga bakazi bakodo obukodo kibi abakazi bakodo nze ne munya minister of health ne munya Diana ne munya Cheng kukabulango bwenko anaimba na nyimba 080 jikube kola what even akasimu even a call or appreciate nakabula nenga tema muisa budget nemere no ngamba tinemere je baba we yobwerere no ganti furufika katumite tumwe ya maji tewali akuna akuna nenga baisima we baraba ina influence mukwate isima olax kuba covid efuse ruimba tuina kuimba muimbe abaganda afika tatubulira mpuru kutuza musota tutambulya ku migere nga pichipichi baganda tatubulira esaba yo tugana kudamula ko danga fatwe ziza mu rwansonga ki osanga boda boda wanga metika abantu muntiko bali na bana osanga omuntu alina masika jamba de kalevu omalali muni mumpa itajina omala ganjera bide bakanjozeza anigi na atambula baba gambe temugena mbyalo bali mu byalo bagenda mu byalo bagenda ruddawa bazungana watayiki bagenda kukola lwate tudde mu lockdown kuba sizona ziri mu lockdown mukize mugane sizona ziri mu lockdown ngende Dubai okukwatanga tayina masika $5,500 okuingiza kalanti ni gowe sasulira genda mu Europe genda mu nsizo nazo nazo nenda lwakandi Museveni abakala bakwasa kisa ne muva ne muginikirira ebinyo ah abatuvudde wawo njaga tukirio lwembera yobudde okay so kubanga wabuza bakaza abo babadde mu bifo kabere basenninde omubuza walolese muganda munnochi temulina yali hey Museveni mwogera ku Museveni munyako ne munyako ne yaleta abali yanko ne bayingira maje nabasembeza gwo muganda kifo kyo limo kisembezani olesani nze munda nakagenda wa Museveni makagbuna akatola abantu miyo ninganya Ndiga ya chogera ruri. Ntwala butwazi. Eri nyanja kati mbakotogere mbakotogere kochi. Gwe mutwalo baremeri waremererwe. Okay so yatebe waye ku penalty baji aje kube. Okay. Nayo munumuganyo tusembeza. Banange mu jemwo bukodo. Tewali agenda kungula sende tekuti kabakazi mu jemwo bukodo. Muli mifo naye mwagala abantu. Mukore na abantu genda kolo omu. Bakuwa kifecho kiweka abakoza bale 10 na 10. Neno chibera muno unofuate no family mu no fatichi toina mwana kunganza papa oyaga chinchikolo okola wana ogende guru ogende jibo ogende aluwa ogende bandrangi mbaliza nakano mzee yokusembeza abachala ku mulundi guno nabafula banji ku cabinet atena babo ibife bya manji tegeza ki mzee bujja kwa nabachala chiri kuri kwa the president asoko kuvana kwa vice president abo ku muchala temuchijukira bulungi ku special zawande kazibwe Yes, kati muchara mu nze bujja kwana abachala. Sekutaleje na abade muchala. Just ngasori mumba. Era na nyole dwa nyanyonyo kubanga cha chifo chibade chisoro oyo muchala. Ye mama we gwanga, ye mama abade asemeza buli muntu olimira. Balade wa musajja ayogera luzungu lungi nnyo, mukambwe nnyo, taseka tasaga, muzivu bamu wadde base kutaleje. Kakati tugena gena kusekutaye tetukira ko buli muntu buli tribe buli muntu abajjanga bayina bayomba bakaba bayina mabo bakola chi bayine bizibu. Agena babu dabu data. No mulala aliwo obaye dombo wa luzungu kakati bonna tribe ziliwo zezo kakati era tuoleke dobuzi ojote rumumba one kati nene bazakatonda kubaya funye chifo ngwaru abata komena yera yafunye chifo nako mawo alhamdulillah.